Poliisi y'eggwanga erya Uganda etugambye nti bali ku bulindaala era bali ku standby ng'okwekalakaasa kumaze okubuutikira kakati amawanga agawerera ddala 5 ku ssemazinga ow'abaddugavu. Jjukira nti mu mwaka gwa 2021 waliwo kye tuyita Arab Spring. Waliwo kye twali tuyita Arab Spring, okwekalakaasa okwabuutikira amawanga ag'Abawarabu. Era twagenda okumaliriza nga obukulembeze bugenze 2011. Abantu bagenda mu maaso n'okubanga beekalakaasa mu by'okusaagirira. Ogenda okumaliriza nga abakulembeze bangi bagenze mu maaso n'okubanga bamaamulwa ku ntebe. Era nga ensonga eno yatandikira mu ggwanga lya Tunisia. Wabula amawanga okuli Libya, Kano Muammar Gaddafi teyasigala. Eggwanga erya Egypt Hosni Mubarak teyasigala. Eggwanga erya Yemeni nakati bakyali mu lutalo. Mu ggwanga erya Syria ne kati olutalo lukyagenda mu maaso. Bahrain ensonga nga bwe zaatambula mu bintu by'okusaagirira. Morocco beekalakaasa, Iraq beekalakaasa, Algeria, Lebanon, Jordan, Kuwait, Oman n'eggwanga erya Sudan, Djibouti, Mauritania, Palestine, Saudi Arabia. Wonna tugamba nti waliyo okwekalakaasa kwagenda okumalirizibwa nga abakulembeze abawerako bamaamuddwa ku ntebe. Poliisi ya Uganda etugamba nti ebintu ebigenda mu maaso mu mawanga ag'enjawulo batandise bitunulira n'embeera eraga nti si byakusaaga n'akamu, era nga enteekateeka egenda mu maaso. Okwekalakaasa okuli e South Africa, okwekalakaasa okuli e Nigeria, okwekalakaasa okuli e Tunisia, okwekalakaasa okuli e Kenya, wano ku muliraano n'eggwanga erya Senegal. Bagamba nti gavumenti ya Uganda bategeezezza nti bakutunuulira nga kuyinza oba oli awo. Bagamba nti omuliraano gwokya 2 kuyinza okuleetera wano mu ggwanga erya Uganda okufuna embeera y'emu ey'okwekalakaasa, kubanga jjukira nti Uganda tugiyita landlocked country. Ebyamaguzi bingi ebiva mu ggwanga erya Kenya okuli n'amafuta gayita ku nnyanja eya Indian Ocean. Kakati kitegeeza nti bwe wabeerayo okwekalakaasa mu ggwanga erya Kenya, tuyinza okumaliriza nga ebintu birinnya nnyo wano e Uganda. Eŋŋano eyinza okuddamu okulinnya, sukaali ayinza okuddamu okulinnya, ebintu bingi kubanga yadde nga ebimu biva mu Uganda naye ate amafuta agabituusa gye birina okulabika nga bituuka. Ababoodaboda bayinza okwongeza ebbeeyi. Batugamba nti poliisi yamaze dda okubanga ebeera ku bulindaala kubanga eggwanga erya Kenya bagamba nti ebintu ebikozesebwa abantu maka gaabwe ne mu mbeera eya bulijjo birinyidde ddala bya nsusso, so nga ate n'obubbi bw'akalulu nga batugamba nti omukulu William Ruto akalulu akali mu ggwanga erya Kenya akamuleeta ku ntebe ayinza okuba nga yakanyigamu. Era nga twalina olugambo olugamba nti ssente ezasasula chairman w'akakiiko k'ebyokulonda omukulu wafula Chebukati mbu ziyinza okuba nga ne Uganda yakinamu omukono, era nga bayinza okuba nga mu banka emu bamuterako akasimbi ka bukadde 3 obwa $. Eŋŋambo bwe zigamba, sigambye nti mawulire matuufu wabula gali mu nkuubo. Eŋŋambo bwe zigamba nti omwami ono ayinza okuba nga entebe yagijjako oluvannyuma lw'omukono ogw'okubba akalulu n'omukono ogw'okuba nti yayambibwako okuba nga asasulira akakiiko k'ebyokulonda. Omwogezi wa poliisi Fred Nanga atugamba nti tuli ku alaati kubanga waliyinza okubaawo okusaasaana kw'okwekalakaasa e Uganda. Abantu bayinza okuba nga bannakenya bava e Kenya ne bateeka omutima ne basiga enkola y'okwekalakaasa mu bannayuganda. Tujjukira nti Uganda erina ensalo za mirundi 5 abantu we bayinza okusala okuyingira eggwanga erya Kenya. Tuyina Busia, nsalo eyawula Uganda ne Kenya. Tuyina ensalo eya Lokitanyar. Osobola okuyita bwongo ofuluma Uganda obanga oyingira Uganda ng'ova Kenya obanga ogenda Kenya. Tuyina ensalo eya Ruakaka.
Tuyina ensalo eya Malaba, tuyina n'ensalo eya Suwam. Bino byonna ebitundu bisobola okuyingiza mu ggwanga erya Uganda. Kakati bagamba nti wano wonna twamaze dde okutandika okubeera ku bulindaala, era nga ku nsalo ezingira n'ezifuluma eggwanga erya Uganda tugezaako kubanga twekengera nti oba oli awo abantu bayinza okulabika nga bakoppera ku bannaabwe okubanga ne mu ggwanga erya Uganda okwekalakaasa kubeerawo, kubanga tujjukira bulungi nti n'omukulembeze w'opposition amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu azze atugamba nti kadde konna Museveni ajja kugenda, ajja kuweta bajja mutwala misinde. Ya Uganda obutebenkevu bukyaliwo, tuli beeteefuteefu nnyo okulaba nga ebikolwa eby'effujjo ate tebiyingira oba tebikosa bannayuganda abali ku nsalo zaffe ne Kenya. Tutaddewo n'embeera eyaniriza abo ababudami abaagala beeteeseteese okusalaganya okuyingira e Uganda ng'amateeka agafuga ababudami ge balaga. Batugamba nti bitundu ebiri ku nsalo eya Uganda ne Kenya amaloogi gajjudde dda, era nga bannakenya bangi basibye engugu okwamuka eggwanga erya Kenya okwolekera eggwanga erya Uganda, so ng'ate batugamba nti tekibeibaaza kiyinza okumaliriza nga ne Uganda abantu abaakowakowedda bagenda mu maaso n'okubanga basitula mu ngeri ey'okukwatira awamu, kubanga nabo abaakowakowedda balina bye bagamba nti bwe tutaakozese kakisa kanako kutwalaganya Museveni ne ttiimu ye tuyinza obutafuna kakisa kalala. Uganda etugamba nti enteekateeka nga bwe zigenda maaso n'okubanga zifaanagana, bamaze dde okubanga bakwasaganya ne woofiisi eya pulezidenti evunanyizibwa ku bannayuganda abagwira w'emitala w'amayanja, era nga bamaze dda okuwa ekiwandiiko ekirabula bannayuganda abali mu ggwanga erya Kenya obuteetaba mu kwekalakaasa kuliyo. Ambassador Abel Walusimbi ategeeza nti bannayuganda bali e Kenya tebalina kubanga beetaba mu kwekalakaasa kuno okugendereddwamu okuvuunika gavumenti eya President William Somei Ruto mu ggwanga erya Kenya. Okuba omulanga eri bannayuganda baffe bonna bali mu ggwanga lya Kenya nti bewale ebikolwa byonna ebijja okubanga bimenya amateeka g'ensi eyo, babe nga bagoberera amateeka ago, kubanga tebalina kuyingira mu byabufuzi byeri eby'omunda ebyo, tebalina biyingiramu ng'ebyokwekalakaasa, tebalina kubanga bakola ki nga bayingiramu ebyo. Babeere bakkakkamu, beewale wonna awali obujagalalo bwonna, babe nga babwewala. Kakati embeera bwetyo bwetambula tugamba nti era Uganda batugambye nti yaddenga olunaku olwajjo yaddenga olunaku olwajjo twategeddeko kooti etaputa ssemateeka yatugambye nti akawaayiro namba 5 akatundu ba n'akawaayiro ak'ekkumi akatundu akokusatu n'akawaayiro akatundu akokuna ak'etteeka erya Public Order Management Act etteeka eribadde ligenda maaso n'okubanga livunaana abantu abakola enkuŋŋaana baatugambye nti liri null and void. Etteeka lino baatugambye nti ssemateeka wa Uganda bagenza okwetegereza nga kakati okwekalakaasa tekukyali mu bumenyi bw'amateeka, abantu baddemba okubanga beekalakaasa, wabula omwogezi wa poliisi Fred Enanga yatugambye nti ebyo weebiri tetugaanye, era kooti etaputa ssemateeka emaze otutegeeza nti eggyeewo emiziziko gyonna egitakkiriza bantu kwekalakaasa. Poliisi yatugambye nti bo bajja sigala ku mutindo guli ogw'okubanga buli yeekalakaasa afuna byalina okubanga emiggo gigende maaso n'okubanga gikubibwa, tiyagasa agende maaso n'okubanga anyooka,
abakwatibwa bagende mu maaso n'okubanga bakwatibwa yadde nga kkooti etaputa ssemateeka yatugambye nti bannayuganda baddembe okubanga kakati tewali tteeka liziyiza muntu kwekalakaasa we bijjidde nga ku muliraano Kenya n'amawanga amalala ku ssemazinga w'abaddugavu okwekalakaasa kwagenze dda mu maaso n'okubanga kubeerayo era nga kukyagera mu maaso. Tujjukira nti poliisi yakozesa etteeka erya Public Order Management Act okulemesa kano Dr. Kizza Besigye, so nga ate era lyetteeka lyerimu lyegenze mu maaso n'okubanga ekozesa okulemesa Bobi Wine mu Uganda. Kooti etaputa ssemateeka yatugambye nti anakwatako y'abazizza omusango. Omuntu tagaanibwa kwekalakaasa, tagaanibwa kuba lukuŋŋaana lwonna mu ggwanga lyonna erya Uganda. Wabula poliisi neetugamba nti anasema nini? Anasema wati? Tujja kgenda mu maaso n'okukozesa amateeka agali expired okulabika nga tubafufuggaza. Poliisi yategedde nti amateeka ago, poliisi yategedde nti ebibonerezo n'enkola ebadde ekolebwa nga abantu beekalakaasa. Kooti yagambye nti poliisi okukwatako yebeemenya etteeka, wabula okumanya ne batugamba nti tutegedde naye tugenda kukozesa amateeka agali expired okubafufugaza. Poliisi y'eggwanga erya Uganda etugambye nti bali ku bulindaala era